zala sukari nava mudda la sukari chicho yogera ku mukoro mukoro kyengwagala ko tukubadde mulungi nyo kubanga kubadde ne space ngeri obadde jebuliwo kale abantu olayo badde bakigere balungi nate waliwo kugamba nti kiki nti kino oba kiri naye nga kyetanyusiza nnyo nti omukulu gubadde mulungi ono omwana akira atuusiza teyagamba kubanga yatugamba nti agenda kudda era naatusuubiza nti agenda komawa mukoleki mutwale mu kitiibwa bina bina byasuubiza agezezaako okubikola agezezaako okubikola era ndi musanyufu nnyo nti agezezaako okubikola era mbasabira buli omu afune ekirungi ekiri mu munne mukama abawugula ebibi ebiri buli omu mu munne amahale nga gabadde gabbeeyi nnyo maka malamba owange naye omuwala naye era obadde omulaba abadde galina okuba agabbeeyi olwensonga nti omwana omanyi omwana omuwala abeera goloti bw'obeera n'omwana omuwala n'olabanga ddala kituufu agwanidde waliwo ogwolabanga agwanidde waliwo ogwolabanga tagwanidde naye abadde agwanidde bambi yeekuumye yeekuuma era yeekuumye kale nze nkirabira ddala nti omwami oyo ogoli muwala wange abadde yeekuumidde ddala ng'ekitiibwa ekyo kimugwanira kimugwanira tuma batwanjulira taata atule ku bbali muleke wano ono daalingi wange ono daalingi wange ono bamuzaala ku lusuumu bamuzaala ku lusuumu nedda taata ku lusuumu mulala ono omwami wange owulidde namufuna oluvannyuma lwa taata ku lusuumu tweyanza mami akati ekyo mumasalale maulana mama baana bange mumasalale maulana ayoka banakalavyu kolikanyo lunaku luno okulutukako mwana wange kul dokta banange sanyu bitaze mama mwana wange aliwa mama bebi agenda okufumbirwa obufumbo obutukuvu eri mwana munne omwagalwa ow'eriiso amina lla mukoneyanziza nnyo okuwasa omwana wange amina nnyo mbakaliza obufumbo obulungi bannanga esanyu gyereere esanyu linzita olw'okuzala omwana ogula nga atwalibwa leero desemba 18 kigwa leero kigwa leero banage ani yali amanya ekyo mama akramu akramu mama webale nnyo byonna byonna biwedde